omukulembeze mulamu era nabadde mbuulira abantu li ali mu cabinet ku Mande okuva ku makya okutuuka ssaawa nga 12 n'avaawo n'agenda n'asisinkana deputy president w'e Kenya gye yabadde ali ku ground breaking e Matugga. Thank you for your leadership. Thank you for taking the lead, not only in Uganda, but as an Not support, not vision, not the business community. Your Excellency. I want to say congratulations to Matthews. We are very proud of you as East Africans, that the language you are speaking of billions of dollars, we are domesticating it in our continent. It is new, but we have champions like you who are daring to walk the journey to invest in this space and in the magnitude that we have witnessed. To see a huge opportunity here. Because really, Magwara was telling you, people spending so much time on coffee, and you end up earning $500 million, the whole country, from coffee. We now produce almost 9 million bags of coffee. But if you see the earnings, 500 million. Kisubi mu Buganda bagamba abika yabikanga. Bagamba omuntu bamubika awangaala. Naye kuba bano babikanga bazanya. Nze nabadde nkyogerako ne ndowooza abantu bali mu lockdown, banyiivu eyateeka lockdown ye President Museveni. Mitwalo 10 bamanyi President Museveni agenda ogigaba, bagamba alonzeemu abantu abamu, kati ndowooza abantu banyiivu ne basalawo ne bagamba kabamubike. Naye ekisubi kino n'abise naye agenda kufa, olunaku lugenda kutuuka afe. Ne President Museveni si wakulemera wo nga tafudde, ajja kufa, ajja kutuuka olunaku afe. Ne General Lois atudde wano nja kutuuka olunaku nfe, nyiza n'okuva kati wano ku mpewo n'enfa nga nakafuluma. Kati oli okubika kuno omukulembeze mulamu era nabadde mbuulira abantu li ali mu cabinet ku Mande okuva ku makya okutuuka ssaawa nga 12 n'avaawo n'agenda n'asisinkana deputy president w'e Kenya gye yabadde ali ku ground breaking e Matugga. Mulamu ate tewaliwo na nsonga lwaki president afa ne tusooka ne tukweka, sikimanyi kubanga eggwanga liri stable. Bw'aba afudde naye ate nze nagambye abantu nti ono President Museveni mukopi naye kabaka, kubanga kabaka tabalibwa mu bakopi. Kati President Museveni abalibwa mu bakopi, Bannalweso tabalibwa mu bakopi. Naye olaba bababika omwana w'eŋŋoma n'antawetwa n'antagambwako, simanya tasaabala biki, ekiwukiwu ne bamubika. Ate nga bamubika sirowooza nti bantu ba mawanga malala bawano mu Buganda be babika kyo. Kati ono omukopi lwaki nga tebamubika? Naye eddembe bw'olireeta kati ng'ate babakwatira ki? Olw'okubanga baabise omuntu bandibadde babakwata nti oba bamubise nga gavumenti tennaba kusalawo nti emubike. Naye omuntu nze siraba nsonga lwaki babeera bakwata abantu babaleke. Abatandika omubika bayinza n'okuba baafadde, balwala ne bafa, abamu bafudde covid. Nze nange baali bambiseeko batubika. Kino twakimanyiira bannayuganda. Abamu bakikola mu bukyayi, abamu bakikola mu muzannyo. Waliwo omuwala wange yandaga nagamba wama ti omutanda afudde, ne mbuuza ani abikugambye? Oli n'agamba nze mbabuulidde. Bwe yamala n'akijjayo kusosome kuki n'akiwithdrawing n'akijjako. Nze oli ne mugamba nti nze ebyo sibimanyi, naye wano olabako Bishop yafa ne bamubika nti yafudde ng'afiiridde ddala. Naye omukulembeze waali, naye tekitegeeza nti ye talifa. Olunaku lujja kutuuka afe, olunaku lujja kutuuka Kisubi afe,
lunaku lujja kutuuka Nalwesa afe, n'abika lunaku lujja kutuuka afe. Bannayuganda bazanya bwe batyo, bazanya bintu babifuulanga matatu bwe bityo. Abamu balowooza nti bino bwe bitandika bwe biti kiraga obukoowu abantu bwe babalina mu gavumenti eyo oba ne mukulembeze oyo. Kisubi mpozi gwe kitaawo naye bakitaffe abamu ffe abaana baabwe tubeera tugamba taata ebisumuluzo aganya obbita kwegamba baleme kulowooza nti babika Pulezidenti Museveni nti abantu bakoowu, abaana babika ne bazadde baabwe naye ng'akyali mulamu. Muzadde bw'abeera nga mugagga ayina ettaka ganye kwegamba baagala batunde bakubika. Abamu batta ne bazadde baabwe. Kati obukoowu bwo bubeera mu famire, bubeera omukyala n'omwami buli muntu ng'akooye munne. Omukyala ayinza okubika bba n'omwami n'abika mukazi we. Nalabako ani yabika yatwala mugogo yatwala ki, waliwo omuvubuka gwe baalaga ye Masaka mu Nnyendo n'atwala mu kofi ne bamwalimu ki oba kiddole naye ng'omwana waali mulamu. Abamu baba baagala kufuna ssente, abamu baba baagala batendereza nti oyo tatya. Eriyo abakola amannya gaabwe mu mbeera bwetyo, naye n'obukoowu nabwo tetubugaana. Wayinza okubeerawo akoye naye bw'obika gw'otogenda kusikira kiba kikuyamba ki, kubanga bw'oba wakoowa omuntu ne bwafu togenda musikira, togenda kuliranako wadde abaana be. Kati nze siraba nsonga lwaki oba ofa nakyo. Okay, tweyanze ga Afande naddala ku nsonga eyo. Afande ojja kunzikiriza katono nnyo njogereko ne ku nsonga ya UPDF. Twalabye enkyukakyuka ezabaddewo okutwaliza wamu, era Abannayuganda abamu bafuddeyo ne boogera nga beebuuza baga ennaku zino lwaki tulaba Pulezidenti Yoweri Museveni atandise okuba nga alondera abavubuka envuumuulo mu bifo eby'enjawulo. Ki ekiri emabega wa kino? Abamu balina bye boogera bingi naye simanyi gwe ki ky'ogamba bwe bazizza General Muhoozi n'aba nga yakulira ejje ly'okutaka. Abamu balinga abagamba mbu bamuteekateeka okuba nga atwala entebe. Kisubi General Muhoozi si yasoose okubeera Commander Land Forces. Commander Land Forces nga tetunaba kugenda mu bino enkola empya eya CDF, twasookera Afande Tumwine yayingira wano nga Army Commander Land Forces. Bwe yavaawo ne waddawo General Sale Commander Land Forces. General Sale bwe yavaawo ne wayingirawo Mugisa Muntu Commander Land Forces. Oyo bwe yavaawo ne waddawo Jeje Odong Commander Land Forces. Jeje Odongo bwe yavaawo ne waddawo Late Cousin Commander Land Forces. Omugenzi Alonda General Alonda yasooka kubeera Commander Land Forces, then ne baleetawo enkola ya East Africa nga bateekawo CDF. General Alonda n'afuuka CDF Commander Land Forces oba ani awo yabeera Commander Land Forces. Kati wabaddewo General Lweru Commander Land Forces. Kati Commander Land Forces ye General Muhoozi. Kati bano bonna baali bo tebabateekateeka okujja okutwala ekintu. General Katumba yaliko naye Commander Land Forces. Kati abo bonna baali tebabateekateeka kujja kubeera bakulembeze. Kati General Muhoozi gwe bateekateeka bamutandikiddeyo mu Commander Land Forces, then alyoka ajje oba abeere CDF, then alyoka ajje okubeera omukulembeze. Okuteekateeka kwa Uganda kwa kalulu okujjako nga kati wagenda kujjawo enkola egamba nti kati Pulezidenti wa Uganda y'ono yeesimbyewo gundi yeyeesimbyewo, naye bonna balina kuyita mu patizi zaabwe ne balyoka bafuuka ba Pulezidenti. Kyemanyi n'abantu baliba nga Muhoozi bamuteekateeka nga abantu tebamwagala tebagenda kumulonda, era agenda kugira mu pate ki, kubanga teriyo pate UPDF, teriyo pate land simanyi CLF, pate za wano ze zimanyiddwa. Simanyi waliwo NRM, waliwo UPC, simanyi kati waliwo NUP. Kati tumanyi pate kigi bamuteekerateekeramu, naye ng'ekirungi nti agenda
kyensinga okumanya nti NRM abantu bagenda mu kamyufu n'ovaayo nga ne basalawo anaabakulembera n'ojja ne weesimbawo ne bakuwa bendera n'ogenda ne weesimbawo ku pate y'NRM. Kati simanyi mwagenda kugira naye nze kyemmanyi kyekyo. Era senga luli mu kulonda mbu kyebavudde baleeta simanyi ani kaakati baleese abantu ng'akalulu kaawedde. Ffe amagye tugamanyi gatambula bwe gatyo ffe betugamanyi ffe omulimu gwaffe saluti. Oli bw'ajja ng'akusinga rank saluti, bw'ajja ng'omusinga rank saluti. Nze nabagamba tetumanyi bya madiini era naswala nnyo nga ngenza okuziika Blenda nze nga bulijjo mmanyi nti yafa ne Katumba mu Katuliki ate sikimugamba nga nakimugamba. Ffe byo bitu betubeera tetumanyi madiini tetumanyi mawanga tetubigenderako nnyo. Naye nze njagala kwebaza leadership y'amagye nti eyateekinze over tujagaliza okutambuza ekintu kino n'abavuddeyo bagende mu bifo gye babatadde basobole okukola. Akanasembayo onyambye n'oyogera ku General Katumba ye issue ya General Katumba egenda mu maaso mu kooti okutwaliza wamu. Nalabye family zavuddeyo zigamba nti abantu bano bukya babakwata nti tebabatwalanga mu kooti. Abamu bwe bateboogera ne bavaayo ne bagenda ne bawaaba. Era abantu abakozi ebikolobero bino nga bagenda maaso n'okuba nga banoonyerezebwako sigamba nti be baakola naye bwe bateeberezebwa bandibadde banguyirirwa okutwalibwa mu kooti okusalirwa ekyo ne kiggwa. Kisubi waliwo emisango, buli musango guyina embeera yaagwo. Waliwo omusango gw'okutemula nalweyiso, ne wabeerawo omusango gw'okubba ettooke, ne wabeerawo omusango gw'okwagala muka munno, omukazi okwagala bba wa munne oba omusajja okwagala mukazi wa munne. Ne wabeerawo emisango mingi egy'enjawulo. Naye omusango gw'obutemu nze nandirowooza nti nno abantu bandigujje nnyo mu egyo emisango emirala, guno ne gubeera nga gwa njawulo. Omuntu atemudde buli lw'omukwata n'omutwala mu kooti mangu ebintu ebisigadde bifa. Kubanga kati kankuwa ekyokulabirako, bano abantu bwe babakwata bwe batuuza, kubanga abantu bagamba mutubuulire simanyi kiki ekyavuddeyo, kati naffe ne tupapa ne twogera. Kati buli bwe twayogera ne tutuuza press conference amagye poliisi General Kech n'atuula n'agamba kino ABCD ono ye yabula bitya. Kati amasimu g'abantu abo n'okutuusa kati gaavuddeko. Kati okunoonya abantu abaali basigaddeyo kifuuse kizibu nnyo, kifuuse kizibu ddala. Naye bagamba emisango egiri mu kooti tegyogerwako. Naye nze njagala kwebaza abantu bonna bayambyeko okusobola okulaba nti abantu bano balondoolwa ne bafuna. Ne neebaza aba kamera eza private cameras, nazo zayambyeko kinene nnyo okwegatta ku zino kamera ezateekebwawo gavumenti. Private cameras, njagala kwebaza abantu abalina amakameras abayambyeko ku kintu kino okulaba nti abantu bano bafunika, balondoola okuva we baakubira, okuva we bagenda, okuva we bakyusiza engoye, okuva emmundu we yatuuka Kaleerwe, simanyi baguze endagala bagiteekako, kamera ziraga. Kati ate neebaza n'okwebaza nti emirembe gyakyuka. Luli nina muwala wange omu yabadde abuuza mbu naye zino simu ezaali nga eza ewaya nga etambula ez'omu maka nti zaalagawa. Neebaza kuba tekinologi yayingirawo kwegamba okusobola okutegeera nti omuntu wadde agyemu layini bw'ateekamu endala basobola omulondoola. Then n'ekirala okutegeera nti Kisubi mu kkuba General Katumba walirida ate tebalondoola balondoola omuntu azaakola ebintu bino, balondoola omuntu azaakola ebintu bino, balondoola omuntu ali ku beyiro. Kisubi bamuvunaana okutta Kigundu naye kooti yamuta ali ku beyiro. Kino we kyabeereddewo yabaddewa, yabadde akola ki ekisaasi we bakubidde General Katumba yennyini, kubanga yabaddewo nga tebannamukuba n'avaawo nga bamaze omukuba.
okiraba essimu ziba ziraga. Waliwo abamu essimu ziraga nga General Katumba bamukuba enkeera naye ng'olwaleero babaddeko abo babaddeko mu maka ge gye twaziika. Okiwulira? Tekinologi waali babaddeko mu maka ge ate bano bali ku musango gwa gundi naye kooti zaabata bali ku beyiro. Kati nange ne ntwala obuvunaanyizibwa okubuuza lwaki abantu bano baali ewa General Katumba olwaleero nga Katumba ajja kubwa enkeera ne bagamba nti waliwo amawulire oba Katumba oba yeyogera simanyi nti agenda kakuwumulamu ewuwe. Okiwulira? Kati bw'okikonekitinga kati nze njagala kwebaza naye nsaba abaana bano be bayingiza ekintu kino balina ebigambo bingi nnyo bye babateekamu bano bakafiiri ebintu bwe bityo bye bayingizamu. Katugambe nga Kkonyi bye yayingizanga mu baana abato. Nsaba abazadde abalina abaana b'abantu bano abayingira mu bitundu kubanga abamu baana bato boogere n'abaana then n'abaana bennyini tubasaba n'abakulu ab'amadiini muveeyo abaana bano mubateekemu enjiri ebakyuse okubaggya mu kiri ekintu kubanga nze nebaza Pulezidenti Museveni abaana bonna be twajjanga ku Kkonyi bye yalinga awambye twabateekanga mu nkambi emu ne tuteekawo aboogera nabo okubaggya mu biri ebigambo kubanga abaana bano babakuzanga bamuwa omuntu nga Kisubi ne basalako okutu n'alaajana nga abaana bakibanyumira ne basalako emimwa abaana nga kibanyumira. Kati twabateeka awantu wamu ne twatandika okwogera nabo ne bakyuka kati bantu ba mulembe nnyo bavaamu ebintu bino. Kati nabano abantu baleme kuyingizawo buyingiza ekintu ekigamba lwaki bakwata basiraamu, lwaki bakwata abaprotestant, lwaki bakwata abakatuliki. Omukatuliki waali mukatuliki naye bw'okola ekikolobero ky'okutema omuntu tekitegeeza nti okikoze olw'okuba oli mukatuliki. Bwe mbeera nga ndi muprotestant kati nze ndi muprotestant bwe nti bwe mpulira kati bwe mba nkoze ekintu tekikwataganako ne Church of Uganda mba nkikoze nga nze. Ate bwe mba nkoze ekintu sikikola nti omuganda nkikola nga nze nalweiso sikikola nga nkiikirira abaganda nti nagenze nenzita Kisubi omusoga tinabadde nkiikirira abaganda kikola nga nze. Bwe mba nga ndi musiraamu nenkola ekikolobero kyonna mba nkikoze nga nze so singa obusiraamu. Abantu ekyo kye baba bategeera naye nsaba abaana bano abato abali mu bintu bino baveemu bakomewo. Omanyi jeno bw'oyogera ebintu bino oli yeebuuza ebintu ki kubanga abaisiraamu kituufu tubalabye ebbanga ddene nga bavaayo bagamba nti lwaki ffe be boogera, lwaki buli asse bagamba baisiraamu, lwaki buli asse omwisiraamu bagamba nti wa ADF, nti ebintu ebifaanana bwe biti nti lwaki bbo Kisubi ADF bweri era abasiraamu bonna tebali mu ADF naye ADF eno bwe yali yatandikibwa abo abantu abalowooza nti simanyi jihadi simanyi biki bwete bwe yatandikibwa. Kkonyi bwe yali atandika ekibiina kye yakitandikanga bakita godi simanyi godi biki okiwulira Lakwena webale nnyo. Lakwena bwe yali atandika ekibiina kye yakitandikira nga mu Katonda ng'ate mu byekinnansi okiwulira. Kati kyekyo ekizibu ekiriwo abasiraamu bonna tewali agamba nti ba ADF naye waliwo ekintu kye bayita ADF, waliwo ekintu kye bayita Lord's Resistance Army ne wabeerawo ekyalakwena walingawo ekyalinga etteeso simanyi nga bakiyita UPDA. Kwegamba omuntu atandika ekintu ng'akitandikidde mu kintu okusobola okufuna abantu okubateekamu ekyo ekintu. Kati nga wonolaba born again Christian bwe batandika eddiini yaabwe nga bagamba abantu nti osobola okufuna nti bwe bakusabira osobola okufuna owona obulema ebintu bwe bityo naye nga bo kye baali baagala bakasitoma bangi. Owulidde nti wonozibirabo tejja kulaba loole ng'eri mu lujja baagala bantu bangi basobole okukifunamu.
kati kyekyo naye tekitegeeza nti bakwata wa Boni kati nga bakwata bwe bagamba ono yali ajja ku bantu ssente oyo Born Again Christian oyo gwe bakwata gwe baali bakwatidde oyo baali babikola nga babikola ku lwabisi lwa Born Again Christian bonna then waliwo ba Born Again Christian bwe basanga ku mwenge tekitegeeza nti bonna bali mu mwenge. Yes, bwe father bw'ayogera obubi tekitegeeza nti bafather bonna bwe batyo. Reverend bw'aba yabuulidde mu kanisa bubi tekitegeeza nti ba Reverend bonna bwe batyo. Naye oyo